Oye jemba runa dinga limu motoka eji ya yeya. Wabula po mutunuri ya nomu gile gane chuchi ya yeya. Wewe unyo buongo buwe. Ona rinemi yaka kuminesa tuwelanga asuma chibina cha mukaga. Kusumuri ya government ilena maguma yume ya primary school. Tata waruna dinga echide walime matia. Agamanti mutabani uwe amwe unyisa. Orobo yeya buwalina. Bupira pira. Katandiko kuyiya ne mugambo yiya bucho bupira ne butandiko kuvera obwa slipa buno bwe basalanga mu slipa choka mu byo mu kibina muzema ti agamba nti mutabani we tabikwasa bulunje kubaka ti singali mu sinia ya kubere okusoma kutuno nyo ninga kyasi ngo kulowoza kyekyo libadali mu sinia kubanga katuguru waliwo katoke kali mu sinia wanu. Chokona agama antibu atuka mubio kuyi ya angabi no ye kansa. Elamu lina mwesu binti singafu na bamu kuata kumukono. Family wa muna bechikaba kumwenyu mirizamu. No, nari miyari gado muyamba nangi. Na ye echitibu chobu simbi. Wesirina. Kupanga batobe babade valimede dua ewantu wona. Ngafunye sente asoboro basika. Boba ganda baronadi bagamba nti subiri mamuli na muli amanyi lwa kuwebule ya senta wakachi ekizibu abatuuze bo kukyalo na Kitokolo nabo tebawuka na kubaluganda lwa ronadi era nabe subiri mamuli na muli amanyi ngawani basabidde abalabye emboozi eno wamu nabo abalina obusobozi okukwata ronadi ku mukono waba gaga wadde ayinza okutuzimbira ennyumba ennene. Ate nafunawe na eka business kaba yemi keimiri zao. Nga na yafune business yemi. Kaba. Abebe. Ngali. Bulungi. Ate rangali stegi. Kwaina kwa chika chewa. Na ye. Kena kutu kwa mwe wuna kwa mwe wuna kwa mwe wuna kwa mwe wuna. Namfula, echo, kama siya muteka muna, mechi, mechi, baye, jira, P6, wali P6, zimbade mayari na P7, nenga hati ya bitani kari wansinga mpifo, na kuro umoto kama tukobutini katia yambu sedala. Tuchiteke dekonti ya nusie moto karona dijaso soko yeya, ulo wakubaji ya soka baji mubako. Ronadi ya gamati ya chiloto checha kulabanga yi ya moto ka jarita ambuli langa munga kuze. Nzaje vujira, nzaje kwele demi kono jangi. Wampuli na soro njiku. Choka utegeza anti siya kuma kweno yoka, wabula gamati ya gala kufuko muzimbi wa moto ka wamanyi, wanamugwanga. Chino cheche mpola, chompuli na anti ya gala na era. Chokali nebisomo zebya otegezeza ebiyinza okumulemesa okutuukiriza ekirooto kye. Kiyinza okiremesa kuba n'engeri y'akasente nako. Sina bakafuna bulungi ate n'engeri waka tewali bulungi kasente. Kuba tuyiya buyiya kati akasente kankenyina akasonda mpola mpola bwe baba bampaddeyo okufuba gye mpakalugira. Okusinzira ku byenfuna bya kitaawe nga bwe bifaanana ono atubulidde kyayinza okukola ya kitaawe singa anaayitimuka. Nemuwane kasente obulamu ne bubakkiriya n'atereera naba nga kale atudde awo kati nanga akola nga nzambuwa. Bano basabye gavumenti abantu nga bano okubakwasizaako kuba basobolera ddala okukyusa ebyenfuna by'eggwanga lino. Abayina kubuyambi oba kumanyi ne mukuru president sebu mukama wange omwana ono alina ekitone kye naddala kubaana ono omwana ow'emmotoka eno n'abanga babakwasizaako basobole okutunda ebitone byabwaso ekitundu kyaffe kiba kijja kwongera okulaakulana ennyo. Kati emmotoka ya Ronald yagisuza ku muliraano kuba waka wafunda kale ng'agitiisa okugisuza ebweru olw'okugibba. Neesalawo nga tutalina wantereka ewaabwe wafunda neesalawo ne muyamba ne muwaluumu emuwagalaji mwatereka emmotoka ye. Kati Ronald yagamba nti singa ebyokusoma byongera okumutawaanya waakubikomyawo yeyongereyo n'obuyeeya. Mr. S.B.4 muwulira akutte ku bantu bangi ne basobola okutuumuka. Mama fina muulira kutte ku bantu bangi. Mulaba anneegombesa yeegombesa buli omu n'omuntu yenna amususinkanye. Abantu bangi bafaanana nga Ronadi wabula olw'okubula ababakwata ku mukono bakitawo ebirooto byabwe bikoma awo. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukulumu.